Mulinya lya patiri ne lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina mbala musako nyabo luganda encha ya lero omukama ne lya bujeke dibabukeseza twesimya tutusiza ku lunaku luno olwokubiri mwiki ya fe 16 mu buddo bwo mwaka anange lunaku lwa kubiri enaku z'omwezi ziri 19 omwezi ogwa kasambula July mwaka 2022 Katonda nayogera ko je tuli ngere kigambo kye kyolwa lero Esome lisoka livudde mu kitabo kya Mika omulanzi omutwe ogwo musanvu olunyolo 14 okutuuka kule 15 ate n'olwe 18 okutuuka ku lwa 20. Lunda abantu bo ng'okutta omuggo ogw'omulunzi eggana ly'obusikaabo abali awo bokka mu bisaka ne mu nsuku wakati balundire e Basani ne Galad ng'edda nga bwe wakola lwe wava mu nsi y'Emisiri tulage ebyekitalo lubaalaani alinga ggwe ajjawo ekibi n'asonyiwa omusango atalemera mu busungu bwe nnaku zonna essanyu lye ne liba mu kusaasira ddamu okutusaasira emisango gyaffe gisambirire n'ebigere ebibi byaffe bisukkize ku ntobo y'ennyanja Yakobo muwe obwesige bwo Ibulayimu ekisaakyo nga bwe walayirira bajjajjaffe okuva ddi na ddi ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale katwebule ne Zabbuli 84 olunyolo okubira okutuuka ku lw'omunaana ekiddibwamu kigamba ayi mukama tugirire ekisa ayi mukama tugirire ekisa evanjiri evudde Matayo omutwe gwa 12 olunyolo lwanamu 6 okutuuka ku lwa 50 Mu budde buli Yesu yali akyayogera n'ekibiina nnyina ne baganda be ne bayimirira ebweru nga baagala okwogera naye awo oli n'amugamba nti nnyoko ne baganda bo babano wabweru bakunoonya eyali amugamba ye n'amwanukula nti mmanga ate y'ani ne baganda bange be baani awo n'agolola omukono n'alaga ku bayigirizwa be n'agamba nti bano ye mmange Mbi baganda bange kubanga buli alikola kitanga ali muguru kyayagala ye muganda wange ye mwanyinaze ye mmange ebigambo by'evangeli ya mukama wa Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe bananga abooluganda bagalwa Yesu Kristo ayogedde ensonga yino nzito nga byenda anti omuganda agamba n'ayagala kira agamba nti mire nkata lwaki nzito ayagala okutulaga nti ffe okumuweereza kutuvira mu kuwuliriza ate ne tuteeka mu nkola olwo tubeera abaweereza abalungi abantu bano baayagalira ddala okumanya gwe ate oba olaba abooluganda lwe baabali baagala okwogera naye naye abatunuulidde kizimuzimu omugole kyatunuulidde ettooketto alinganga bayisizaamu agengege olowooza lwaki anti abaganda bagamba bali omukka tewabula muliro kakati na bano baagala okumanya naye Yesu Kristo ayina ekintu ky'alaba nti abamu bamwagaza lusuusuuto lwe baagaza mulekwa mulumbe naye bano abaali bali naye mukadde ako be bamu ku baali bagumye nti newankubadde ebizibu byaliwo ebiri abalala bawulira ng'embeera ekalubye baasigala bamunywereddeko n'abatunuulira n'alaba nga balimu omulamwa kyava atuuka n'okugamba nti bannange baganda bange mmange ne bannyinaze be bano lwaki asalawo eggoye omuwabutwali yasalirawo ebubiro n'ayogera bw'atyo kubanga amaze okulaba nti bano banyiikidde banyweredde mu kkubo lye newankubadde gwaka newankubadde etonnya babe anti omuganda agamba ebunga teba ya kisibo bano bakakasizza nti wamma ddala babe babe bwoya abeekakasa olwaleero oyinza okubeera ng'olina emikwano olina abantu bangi b'obeera nabo bowangala nabo baba luganda lwo naye n'okizuula nti abamu babo mu budde obulungi mu budde obuzibu tebaba babo mubimanyi anti omuganda agamba abantu bala mbitoke bisalire tebyekwekwamu Yesu Kristo olwaliro alina w'atupimira minzaani n'alaba baani ababe kubanga oluusi tulina engeri nyingi mwe twolekera nti nno tetuli babe naddala ng'emisalaba gizitoye abantu bangi nnyo tusobola okuba enkyukiro omugenyi gy'akuba ku lumonde ng'ebintu bikalubye twakirawuliddeko n'eggulo twasomye mu Mika omulanzi omutwe gwa 6 oba essuula ey'omukaaga ne tuwulira
nga ye Katonda yenyini ye murugunya hagamba neba nene nabakola chi ye murugunyiza abantu baba Isiraeli yebe yayogeddeko tinze nabajja mu nsi ye Misiri nduze cho mukimanyi kikira bwabanji ngo munafalima kukubo Katonda yabajja e Misiri nabatwala mu nsi ensuubize olwatuka mu nsi ensuubize nebamukuba amabega kati olwaleero gwoloza nti ekyo kyakoma kubali naffe oluusi bwe tukola tukola endagaano n'omukama ne tukakasa nti tuli babe naye emisalaba oluzi towabe pa nga buli omu akwatalirye Katonda yabuuzizza eggulo nga bwe twawulidde n'agamba abange nabakola ki ngalinganga agamba nti ku birungi bye mbakoledde kiki kye munnanga mulyoke mu mpise bwe muti awo nabo Luganda baagalwa Katonda eggulo nawunzika mu ekyo kitabo kya Mika omulanzi n'agamba nti ye kyalindidde abantu bakole kye kino kwe kubeera abantu abagamba abantu people of justice abantu ab'obwenkanya ekyokubiri abantu abagala ebikolwa eby'ekisa ekyokusatu abantu abeetowaze ebyo bitwebuliddeko eggulo kakati olwaleero tuse ku mutwe ogw'omusanvu Mika oba esula ey'omusanvu era omukama agambye kimu nti ajja kubeera ng'abalabirira lwaki baamala okukiraba oboolyawo ne beddamu kati Katonda aligenda kubasaasira era bwe basabye nti basaba abalundire mu malundire amalungi abalundire Basani ne Galadi ng'edda ebyo ne basaba byakola nga bwe yabajja e Misiri addemu abikola abibalage kubanga bo bawula bezzeemu bagenda kutambulira mu kkubo ly'omukama ekyo nno omukama kyatwagalamu nti bwe tuba tugudde mu nsobi tusobola okwenenya tujja kusaba essaala yaffe agiwulire kigambo ekyo kikulu nnyo abooluganda wazabuli asabye n'agamba ye mukama tugirire ekisa omukama wali okutugirira ekisa kubanga ye talemera mu busungu talina fubitizi eririzo mufu olubugojoli nti magombe lyompiso nti anaatunga kyovaolaba nti asaasira bano batugambe nti tulage ebyekitalo lubaala ani alinga ggwe ajjawo ekibi n'osonyiwa omusango atalemera mu busungu bw'ennaku zonna essanyu lye ne liba mu kusaasira ooluganda ndowooza ekyo kimanyi bulungi Katonda musaasizi talinga sitaani ne bwakuweesa kkono amala n'akugisaako ddyo omukono ogusinga amanyi okulaga nti tolina ky'osigaza kati twesiimye tulina Katonda gwe ate ne tukola ensobi ne tugenda mu penitensiya n'atusonyiwa ekyo olikisanga wa Katonda engeri gy'atusaasiramu singa naffe gye tukwatirwamu bannaffe ekisa singa ensi eno eri mu mirembe n'olwekyo bano bwe bategedde ebyo byonna ne bagamba Katonda gye tuba tulina okuddukira olwaleero bwe tuba nga naffe tutegedde ensonga eyo ne tunywera ne mu bizibu ne tubeera ba mukama abantu tebajja kutubuuza nti Katonda aluwa bajja kulaba na kubikolwa byaffe bamanye nti Katonda waali kale n'olwaleero leke neeyisa yaffe ekakasa abantu nga tebadda mubiri nti buuza ataakukiine omuwa butwa munnanga abuuza musumba wa mbuzi ng'alinganga agamba nti waliwo oluusi abantu bwe boogera ebintu nga birimu amakwekansaamu nga tebitegeerekeka nga birimu okukiina naye bwe tutambulira mu mukama tewali abuuza nti omukama aluwa baalaba bulabi neeyisa yaffe ne bategeera okubeerawo kw'omukama olwaleero twesabire ne mu bizibu tulajanira omukama kubanga ye batugambye asaasira talemera mu busungu omuganda agamba kukuba omuggo omunene munnanga kutenda nk'abambi waliwo ebizibu ebijja nga tuli misalaba emizito abantu ne balyoka batusekeera nga tulaajana naye ew'omukama bwe tulaajana tufuna ekisa kubanga ye asaasira n'amala n'atutikula emigugu kati wa Katonda gye tuba tuddukira kubanga ye alina okusaasira amanyi bye tuyitamu atutegeera beba abategeera Katonda ne bamunywererako Yesu ne batambula naye ebintu n'ebyabanga ebizibu ne bamunywererako bebo ye bayise mikwano gye bayise baganda be bayise nnyina lwaki kubanga amaze okukakasa nti bagezesebwa ne basigala ku ludda lwe olwaleero w'oluganda gw'agamba nti oli mu Kristo oli mu Kristaayo emisalaba bwe gituuka osigala oli wa mukama oba omuddukako waliwo oluusi otuuka mu kadde akazibu ne weebuza n'okwebuza n'ogamba naye abantu bategeera kyempitamu bamanyi omusalaba gwe neetisse nga muli weebuuza lwaki ekizibu nga kino kituukiridde nze lwaki nze mpita mu mbeera ng'eno Katonda olwaleero agamba muye mulimu obusaasizi muye mulimu ekisa
ajirire kisabo bonna ababeera ku ludda lwe. Naye Oluganda wonoka kazi omukama nti oli ku ludda lwe, mazima ddala ng'omusalaba tegukuyinze buzito. Anti Omuganda agamba ekitengo kijinga buzito. Bangi emisalaba egibayinga obuzito lwe beeragira ddala bulungi nti si ba Mukama. Obawulireyo mu kusamira, mu kugenda kunoonya, bw'aba Baluganda bo babakoleko. Olwaleero Katonda ajja kuleeta emisalaba okutugeza, naye twesimye bwe tunaasigala ku sayidi ye. Tujja kubeera nga tutambudde butereevu, olwo anaatulaga nga bw'atulokola, nga bw'atulumirwa. Tuteganire obulamu buno bwe twegomba obw'okututuusa mu ggulu. Bagamba Semulwadde yanteganya munnange nga kw'olaba. Waakiri tunaatuuka maaso g'Omukama nga tulina ebiwundu naye nga tuli babe. Bagamba ngabonzira, Muganda bw'agamba ogirabira ku biwundu. Tutuuke maaso g'Omukama nga tulina ebiwundu naye nga atumanyi mu babe. Aleme kuddamu kubuuza biri bye twawulidde nti nabakola ki. Banaye Katonda atukolera ebirungi bingi, naye bwe tutuuka mu bizibu ne tumwesamba naye asigala ayeewuunyiza. Kale no twesabire nneema ey'okunywerera mu bulungi, emisalaba tugyetise buzira, ndaba ne gwe tugoberera yeetika ogugwe n'agugusa. Naffe twesabire tunywere enkumbi enywera y'erimu, Omuganda bw'agamba. Twetegeke obulamu obw'obukristu bulimu emisalaba, naye beesiimye abo ng'emisalaba egyo tegibayinga buzito, basigala ba Mukama. Kale twesabire, agambye tunaabeera baganda be, tuli bannyina, era singa tuba twetise emisalaba gyaffe nga tukola kyayagala. Kubanga emirundi egisinga ffe twagala kukola kye twagala, naye Mukama agambye abakola kyayagala abateeka mu nkola. Kale no twesabire Omukama atugirire ekisa nga tuteeka mu nkola ebyo by'ayagala. Tunaayitibwa babe era anaatulaga obusaasizi bwe. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko ogusigale nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Kato Ssemwogerere okuva eka mu kya parish. Bagezi olunaku olulungi, mweraba.